Ngawe sebanga nga sebwana akumentebe nabugwamu yave ebunyolo nategeza nga Kalemera bwe yaleka omwana ayitibwa Kimera ebunyolo basalawo kumugamba gyali obwakabaka Kimera bwe yatuuka e Buganda abakyala okuli nakwo ow'egganda ne Najjuka ow'ekireka ne basalira sebwana olukwe okumuggya mu ntebe nga bayita mu baweereza bajeemesa abaweereza nga buli gwe baatumanga okuleetera Kimera obugenyi tadda Sebwana yalaba buli gwatuma tadda ne yeesitukiramu kyokka yali tannatuuka gy'alaga n'awulira engoma z'obwakabaka nga zivuga yasalawo obutadda n'awulira ku kazinga bbira nga kuno kwe kwava olugero olugamba nti omugenyi omusulize yagoba sebwana ku ntebe ekikanga wa sebwana kye yafuna kyamuviirako okwasa ensuwa y'omwenge omwali obugenyi ng'ekifo we yayatikira n'okutuusa kati kiyitibwa nsumbi Kimera yazaala abaana babiri okuli Lumansi ne Mugambe bwe yawangula abajeemu abajeema ku mulembe Mbegwa sebwana ne walusimbi. Olw'essaza Kyaggwe eryali lyesazeeko ne liddamu okuba erya Kabaka. Mu lutalo luno Lumansi ye yali omugabe era nga mwe yafiira. Kimera yali muyizzi era yattibwa muzzukulu we mutabani wa Lumansi omulangira Ttembo bwe yali ava okuyigga engabi. Yalina bakatikkiro babiri walusimbi ne bakitunda. Amasiro ge gali ku lusozi lunnye mu Busiro. Olunaku lw'enkya tugenda kutuusaako ebyafaayo bya Ssekabaka Ttembo. Sabasa jaka wakam